Tubade tuli wano ne tugwa ku munene wo mu kibuga ogamba otya. Nze sina taafa siyo na. Ndi steady. Ebigenda mu industry obiraba abawala obufumbo bugaana, oyo tubade ku Maureen Kabasiite ebintu babisudde wabweru, tubade tukyali ku oyo ng'akyakaaba. Ate Sophie Tebbi mwana muwala naye wuuyo ate ebintu n'adduka buddusi na bintu bya musajja. Kiki ekigenda mu maaso mu bawala naddala abali mu industry? Sophie Gombya. Sophie Tebbi, specifically kale kanjogere ku bawala abakola ku radio. Omusaala gwe mutono. Osose n'osoka Kabasiite. Kabasiite si jagamba nti mpagira eky'abasajja okuba abantu. Naye ensemu yafuuka y'abayaayi. Kabasiite ku level gy'obaddeko ng'omusajja omuyina bw'oti. Lwaki tomuloga n'omusirwaza n'omubbamu ebintu ebibyo? Omusajja muloge mubbemu ebintu ebibyo. Kati saawa eno sigambye nti kasami mutuufu okukola ebyo na byonna byakola. Ebyo na byonna byakola. Of course n'amateeka gateekeddwa okujja gakitiibwa ku kasami. But I know amaanyi alina mangi. Kati Kabasiite naye ebibiina by'abakyala musirise nnyo nnyo. Wano wenkukula emingira n'omuwala ali eyo. Ovunye omuntu yenaye n'omugagga. Obugagga tebuba bubwo, buba bubwe. Kozesa science oyo omubbeko. Ky'ova olaba nze mpaka kati ndi ttiimu Diana Nabatanzi. Lwaki? Diana Nabatanzi engeri gye yabbamu tiri ekisajja kye Masako gimanyi. Kirwasa? Ndisimanyi kugulidde ettaka ebulenga nti eyo gundi pulado gy'alina Diana Nabatanzi. Lwasa yagisasula emirundi ng'etaano. Kyogaawe twogera Diana mugagga. Era ku Lwasa talina kyatuma. Era kyovola Lwasa newe yavumanga nga yasirise. Naye kati bakuvuma ebivumo nga tolina kyewanyaga. Muganda wange oyinza okukaaba amaziga. Naye Diana Nabatanzi eri yalatagamba ekyo nakibba. Ekyo nakimala nakimala. Kati n'abantu abali mu industry ekusi. Tolowooza nti bano bannyinaffe abali wano nedda nti bokabuka nedda gye nedda ssebo ssebo babipeesinga. Lwakuba abo bali mu limelight. Abasajja abalina ssente oba abantu bonna bonna bonna. Kye bakola akola ssente ze kufuna respect. Respect ebamu kumukukwana abawala b'abantu balekawo ebijifunisa kuba na motoka ky'ovola akwate motoka n'agitekako erinnya Lwasa musobole okuba nga mukugonayizinga alina okufuna omukyala nga wakabiri kamujja kwogera ky'ovola bakujja kukola ki be bannyinaffe abali ku tivi bakabi ky'ovola bonabona abadongodongo abafunyemu obusente bwabwe baba baagala bakole ki beerage bafune ku mayinja kakati alina okukola kyonna ekisoboka akakase badongo banne ti nze nkola ki oyo nze mulimu nze mugwa migwa era Katonda akuyambanga n'otagwa na ku musiru omulala ayinza okufuna gw'omuwala ow'okutibya owokulekebagwalina erinnya n'amala okukozesa n'akulikoninga n'obutambi obwo Juliana walaba kye baamukola. Oli ayagala akaka senti Juliana nze mulimu. Abalala waliwo sindi awo naye. Yonna bikola kati obuzibu buli bwe buti asobola okukwana n'akukwana n'akukwana ayagala gwe ayagala oyo muwala okutibya okuleeti. Era bwe kakutana n'ovaako ky'ogamba akulekawo bulesi. Amala kasita kufuna bwati nekigenda nekikugwamu nga waaka ziro aneka usigalo kali akaweereza emmere wabwa mukazi wo wati kyakusinga waaka wembe owedde engoddayo ku leva eyo atandika okuba nga takweguyaguyo byakiweebo abasajja bwe batyo omufuna nga kyenkugambye sayansi yenaye n'obumanya because afiringa infiria alaba tamanoono omugamba ekintu ajja kulaba nga lwakyansalawo gw'okimugambye bugambinga ki tekamu ekizamu omugagga ayinza okugamba nti nze sirinnya takisi tebasaimole tugamba na kawugoyo oyo muganda ye eraga ki eraga kyayogedde ki ekyo kati naye ekizampu yeyo bannyinaffe abali mu limelight asobola okwogera ekintu naye ng'omusajja gwakigambye agamba nze nina ssente zange nina kiti lwaki anzalawo leka bw'obanga tobeera bw'omuntu kukakasa that you a dog remain a person who is an inspiration waliwo abakulabirako ne bayiga. You are not a dog, my brother or sister. You are an inspiration. Leka kugenda mu competition izambwa, my dear. Toyina kwekakkanya kutuuka ku level y'abali abalala. Bakulaze nti balina kuweyinga, mulina kubeeranga kumi, The competition is embwa zenjogerako. Mulinga kumi banoonya bwogwa. You are still there,
Kati kumbera ya mwana mwalo yo Sophie Tebbi wa radio yoroza yebintu byamulemye bulemi kujja yo ba kujja musajja nera te yaviride mwao unje ndale eliwa mugweti ufuna muyungwewo katonna mujja muchindu chona chona soko mu respect fukamira fukapala baka kujja mwechi ufuna muyungwewo abo simali bagundi ba mataka simali bali simanyi broka wakundi simanyi bacha we bacha spare mama fuck wegonda choyagala ze sendu akirizo genzo yagala chichi omuyungwe omwechi osobolo gonda nokka kutuka kuli nyalyo wansi no kamiloni yafuka mira kamiloni yafuka mira abacho kwache betaka kwela bisabwela bisabwa mbafala banabwe tinze ndi akuru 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 akatara akara yali ajja katta because nze we omuli mu kirase ezimu ntizali brown ntizali brown kulevu yenga omulaba abantu nageza yagala kuli 70 ti yayagadde badge nga yayagala badge ti yakugambye tubiliko proof era taina badge wa dechifana ni chenye naye ekifana ni nechibabu echi tikati nayo tumiwa kanya badge yali asobola kole je tisiru na recording ala kola ti nechifana ni nechibayo nafa basobola kuata ne tuwazani brown million yesa tugamba yongwe olaba ne kwa kila sebe gude kati checho chengu gami ya tidana na batanzi chia nitea gala musura kati cho gamba ya tia chupana nile yungo nene nomo yungo ye ok luasa kati chie luasa nti yungo kukambi naba abantu weba abantu weba chio kati cho gamba nti omwalo ono ye echa mgobe seza yo mpisa na butu na kumanya na butamanya wa inakoma si butamanya wa inakoma si butamanya wa inakoma chichi kastofu ngo kusajja musinga status musinga kidasi muganda wangu manya ati anytime yonayona kasitana amala okukozesa nalabanga tolina kyandya olona kulala atali ku tipi atali ku redi ate ng'oyongera okumuyisaamu amaaso byogenda okuba ng'owulira bwebityo yamugobye mu nyumba ekyanze yakozebwa ati yerabisiza amakulu Sophie Tebbi yatuuse nga talina kyazaako kadi za mulimi kugatta unakwete lwaze bulungi kubanga omusajja agamba ade bagenda mwaka mulamba omwaka omulamba nobanga ovayo na bintu bya munju byokka olowooza era kitufu kadi ze ziba ziganye era ne Sophie muganda wange tayinza kuba musiru nnyo bwatu kubanga mugyemu eyo byokka byokka kapuloti kategedde okubanga gyekali naye waba teyalina teyagyeyo yabadde loosi era kwogera ekigambo ekinene nnyo gundi bulaka byatera okukozesa simanyi gundi yansala kakati saimo mwana muwala omuwa magezi ki kubanga ne lweyamalirizza okubanga aveewo omusajja oli bamukanyugidde ebintu ebweru ne ku radio teyalabise ate ayokoze kikula kya butiitiizi ekyo si kyamaanyi songa zikubya abantu mu gundi mu entertainment industry ako kaso akukandibadde kamwongera na maanyi oba teyalabise mu ddungu muga katonda mukulu kati leka nkubuulire abantu abamu bafunira mu kibi nagamba kalifaga naga yafunira mu kibi kasita Emma Carlos yagobaani yagoma kokopinga yena afuna mu kibi ye mu kibi sadati wekitegedde dizaalo zinda yali agenze ekitone ne kifuluma redio n'amuyita n'amugamba nti nkuwandikidde nzenina ekitone n'afunira mu kitone simbi yakola obugundi bwe bwati ne bwati awo yayitira buli muntu ekibi olumuoteekeddwa situation imu oteekeddwa ogikozesa okufuna kati naye awo abadde alina okubukiramu naye waba teyakoze ebyakiyungwe zani brown n'afunira mu bajjo si ye kale ako kaso era omuntu yena yena amuvunaana nti kiki aba mu ddungu ensonga zikubye bagundi bannyinaffe obanga ziso zitukubye mu gundi mu ati ono Farida wegundi omuwetisi webokisi yamukola kiki omulaba akoze eki Rebecca Jingo bamwanjula kunyonyira basima simanya osigala akoze bwati ne bwati yasoose Shalita Mutawe yafumbira omulundi ogw'omunaana gwalaba akoze bwati ne bwati oyo muganda nga yetaga kutuula alabire ku ekisampo temuli kyamaanyi alina nakweyongera bweyongezi era n'abamuvunaana bonnabonna badongo abantu bakubiriza okulaba afuna media okubeerako afuna media nawan kimura yali emabega w'ebintu bino ate omala okubikola genda onoonye ku mwana muwala gwe bayita Gasha Muton y'omu ku bayimbi muganda nga bagenerationi yaffe y'omu ku bayimbi abagenerationi yaffe anti Zaga! Zaga!